tukopa ku bintu ebipya olwo tubeera tuyiga gwe kyoyita okusoma okusoma actually kwe kukopa kubanga ne bw'otula mu kirasi tikyawo gw'oyita master bamuyita master kubanga baya mastering ebintu bino kale gwe bw'omukopako olwo oba oyiga era ekyo ky'omukopako tukiyita okumanya okopa kumanya kwe tokopa magezi ge tosobola kopa magezi ga muntu teba kikulimba nti nakopa amagezi ga gundi tosobola kyosobola kwe kopa okumanya kwe okumanya bw'okukopa ofuna kyetuyita obumanyirivu mu Luganda ye mu Luzungu ye knowledge ekitegeeza knowledge oba obumanyirivu oba kyewandiise okumanya kuva mu kukopa akusingako akusinga muki si mu magezi akusinga okutegeera ekyo oba akusinga okukimanya bw'ofuna obumanyirivu osobola okunnyonnyola ekintu ekituufu mu butuufu bwakyo naye era osobola okunnyonnyola ekintu ekikyamu mu butuufu bwakyo you can interpret a right thing in a right way You can also interpret, you get the power to interpret a wrong thing in a right way. Wandi ngambye nti, ekibi, ekirungi tuki interpretinga mu bulungi, oba mu butuufu, n'ekikyamu, ne tukivuunula mu bukyamu nedda, n'ekikyamu olina okivuunula mu butuufu. Obulamu buno bwe tuwangalira mu tukayite kazanyi oba kakunizo, it's a puzzle. Buli lunaku olukya wetaaga okuyigayo ekintu ekipya era singa olunaku luggwawo nga toyize ekintu kipya ogenda kusigala mabega emabega eno gy'osigadde gaapu eno gye tuyita knowledge gap ebeera nzibu nnyo okubika kubanga etambula eri directly proportion oba ekwatagana n'obudde ate bwe twogera ku budde twabogerako dda ne tugamba time is equal to space obudde bwenkanankana ebbanga Chokate ate banga lino lyenkanankana amasoboza oba energy Chokate amasoboza genkanankana mata ekintu kyokka mata yekola ensi mwe tuli universe wano twajjawo gye tuta equation eyamagezi egamba time factorio is equal to the root of space over the equation of energy ogamba time factorio is equal to the root of space over energy is equal to mc squared other factor hizo nanga ozilese constant over seteri peribas eo jetuita equation of knowledge jemba dengezako okunyonyola kati knowledge mumbere yonna omuntu yenanga alina okumanya nga alina obumanyirivu mu kintu kyakola ekintu kyakola automatically kifuukirawo sente ekyokulabirako omusawo yenna omulimu gwakola ebintu byonna nga obirese biri constant omusawo bw'abajjanjaba amagezi ge gagenda kufuukirawo sente kubanga bw'amala okujjanjaba asuubira okumusasula service naye ng'amaze kujjanjaba ye muntu alina knowledge kati bw'abeera omusawo nga talina knowledge gye tuyita ebisawosawo nga tannakujjanjaba asooka kusalira ssente kati gw'osalira ssente nga tonnamujjanjaba asasule ki amagezi gonna omala gawaayo oba omala gakozesa n'oluvannyuma ne gafuuka ssente tosuubira tokulembezanga ssente tisooka ompe ssente nkole kino kubanga bw'onulira equation eya knowledge gye tugambye time factorio is the root of space over the energy equation over time is equal to space is equal to energy is equal to matter and matter is equal to universe and of course it is equal to knowledge kati twongeddeyo knowledge tugambye obumanyirivu oba okumanya kwenkanankana sente kutya bwe twogera ku sente ntegeeza income sente z'oyingiza kubanga income sente z'oyingiza ziva ku mulimu gw'oba okoze oba kye twandise employment mu budde mu kaseera kano ndi ku success
Ne mu miaka esatu ejiwedde mwana tusali wano abe mubende batumiddeko mwe bali kubanga je muli musumba kisachi owe mubende kutumiddeko income tugambye funa income walino kubirawo employment n'obudde ekyokula bidako mbera ku success kumacha kuva sawa 12 paka sawa 3 buli lunaku obwe budde bwembera ku success ye employment nembera okulwo mukaga ekiro kyonna ye employment time kitegeza success ye employment time bwe budde bwembawa kati ebyo byobigatta chemba nkoze bishop bwakera kumacha na signingira check check eyo njigerageranya ku WD oba waka dani omulimu gwenkoze waka dani eyo bwojigabanya n'obudde bwomaze kituzzaayo ku knowledge omusimi wa toy obudde bwamaze nga asima toy ne sente zebamusasudde bwogabanya sente zofunye n'obudde bwomaze nga osima kikuzzaayo ku bwongo kikuzzaayo ku magezi n'obumanyirivu nejukira waka dani oba omulimu gw'okoze otaddemu amanyi force eno n'ogikubisaamu n'olugendo lw'otambudde kubanga okola konna walina okubaawo olugendo olutambulwa bwe kuba kusima toyi futi mmeka z'osimye lwe lugendo lw'otambudde therefore waka dani is equal to force times distance amanyi gokozeseza okutambula of course bwoba tolina knowledge kusima toy tojja kujisima kitegeza togenda kufuna sente togenda kufuna income togenda kuchikola togenda kubera waka done togenda kubera force togenda kuteka mu force togenda kutambula lugendo lwonna katika stawa bera wo distance yo najyo tambudde oli muntu wegeragiranye ku kyuma ekyuma kyonna kikoba ne bwebera motoka etuuka n'ebabiriro ba n'ekyamuka so walina okubaawo rest okuwummulako okuwummulako nosobola okukiyita rest oba recreation etambula nnyo ne entertainment okusanyuka okwesanyusaamu osobole okuweweera naye era waka dani omulimu gwonna gw'ogenda okukola nga tonnagukola gubera president oba gubera osoka kukola kusalawo kye tuyita choice choice kuki ku ngeri gy'ogenda okugukolamu oba gye wandiise methodology buli lw'okola ekintu n'oteekamu obwongo bungi nnyo oba n'oteekamu obumanyirivu bungi nnyo knowledge nyingi ogenda kendeza ku effort gy'ogenda oteekamu kyentegeeza effort ne knowledge biri inversely proportional to one another. Nti bwe mba ngenda kusima toy nenteekamu maanyi gokka ne nkozesa nsuuluulu ngenda kutuyana nnyo naye singa knowledge eno njongerako ne ngamba nsobola okuyiyayo akuuma akanguya omulimu kiba kitegeeza ngenda kukozesa knowledge bumanyirivu so si maanyi kati wano olina okukolera decision kye tuyita method gy'ogenda okukozesa okuwanguya ebintu wano wetujira ku decision making okukola decision choice mpite wano abasoma ku math waliwo kye tuyita Pythagoras theorem mu vectors oba mu geometry n'ogamba nti bwe mba nva Kayunga nga ngenda Kampala nsobola okutuuka ekalaji n'ensooka ngenda e Mukono n'enkomawo n'empita ku Northern oba nsobola okuyita Gayaza direct n'entuuka e Kampala wa okumpi ogenda kuteekamu obumanyirivu ogamba omanyi wano mailo zibeera bweziti wali zibeera bweziti ku budde obwo obumanyirivu bw'otaddemu bukulaze distance nnyimpi naye tekimala singa bagamba nti egayaza waliwo tulere eguddewo ekkubo zibe ne wabeera weekumpi watya wagenda kuwanvuwa nga solution yakuddayo oyitire e Mukono kubanga ofunye information tomanyi egayaza oluguudo luggale balusibye
Choka bwobojja noyitira mukono side. Nebagama nkubulire ekireka toyita basibyewo lunaku lwa bajulizi jamu mungi. Ogenda gamba kanzire yeri wachiri ntemereko mu nsiko. Decision yozikola okola choice kusinzira ku information. Nolwe nsenge tujja ku conclusion nti knowledge oba obumanyirivu ekisookera ddala butuwa employment, tufunamu income, gwe nofuna omusaala, government nefuna omusolo, nosobola okukola okusalawo. Tuli ku knowledge. Knowledge eva mu information. Information ge mawulire oba information byebigambo. Bw'oba ogenda sala ekkubo wetaaga information, nolingiza nolaba ekiriyo, waliyo ejja teri neno teri kansale. Tove eri buvi nga tokoze choice n'osalawo obusazi. Kibategeeza ogenda kola ensobi bakutomere. So information etuwa knowledge netusobola okukola choice ennungi. Twayogedde ku entertainment. Information zaabika. Abagoberera programu eno ogenda ku oba bulijjo olina w'otuuka n'oseka busesi, olina w'otuuka n'owandiika. Programu eno erimu information, erimu education, erimu entertainment, naye nga byonna byeyawudde buli kimu kiri waakyo. Y'ensonga lwaki tulina discovery, tulina oluvuvumo, tulina kataalawo, tulina ne disclosure. Era buli kimu osobola okukyawula nti mu kataala tukolerawo kino, mu luvuvumo tusuubirawo kino, era oba okimanyi nti mu luvuvumo leero kino tekigenda kubulawo. Ne mu discovery omanyi ki ekibeerawo, ne mu disclosure bwe kimu okimanyi. So entertainment nayo eva mu bumanyirivu. Naye nga bino byonna biyimiridde ku kintu kimu, wisdom, amagezi. Kubanga bw'oba tolina magezi tosobola kukola ku ebyo byonna. Naye atejjukira wisdom gulinga muti, amagezi gulinga bw'olaba omuti. Sobola ofulumako ebwe ne weetegereza omuti ogwo bulungi nnyo. Omuti bwonna gwetegereza ogenda kukiraba nti emirandira gy'omuti ogwo tusobola ogifunako eddagala, si kyo? Enduli y'omuti esobola ovaamu fuwero oba enku, amanda. Kyokka ebikoola bisobola ovaako emmere, bisobola n'okuvaako ebibala ne tubirya. Naye wetaaga okumanya procedure, wetaaga obumanyirivu okumanya ekibala kino tukirya kibisi tumala kifumbako. Omuti guno bwe mba njagala gufumbisanga nina sigiri ngenda gukola ntya? Nti nedda, omala kugwokyamu manda. Emirandira gino bangambye girimu eddagala, ngisekula busekuzi, ngumeketa bumekesi. Kati awo tuddayo ku wisdom, amagezi gano ge wazaalibwa nago ne gakuyamba okola okutegeera ebiddako. Bwe tuzaalibwa wabeerawo kave ekubibwa, kave eyo eviira ddala waggulu. Omwana nga yakazaalibwa wisdom yeebeera kwa 100%, abeera mugezi nga yakazaalibwa. Era omwana bw'azaalibwa nga talina magezi, omuzadde kimuyisa bubi nnyo, akubira abasawo, sawa omwana aganye okaaba, omwana aganye ofuluma, omwana aganye ozibula amaaso, aganye okwasama. Mwana tu ebyo tebabisomesa. Omwana azaalibwa abimanyi era bibeera ku kikumi ku kikumi, aganye yonka. Ekitegeeza wisdom jo amagezi g'ozaalibwa nago ago Katonda ge yakuwa gakuyambako kola bino, okoppa, okuyiga abaala bye bakola, gwe kyoyita okusoma. Bw'obeera bebi kikuyambako okufuna emotions oba okufuna embeera. Ka bebi ne kasanyuka nebuka katyano kasimayiringa kikabambi tekalina kye kamanyi. Ka bebi ne kakaaba ng'olu enjala ekaluma. Ani agamba bebi nti bw'onookaaba tunaakuwa ebbeedi? Wisdom. Bebi bw'atuuka nga ayagala kufuuyisa n'afuuyisa, n'afukira maama we, wisdom kyemugambye. N'okufuluma, bebi bw'azaalibwa n'atafuluma, maama kiyinza n'okumusuula eddalu n'agamba omwana aganye okufuluma. Ntegeeza kupama scientifically. Omwana bw'atayonka abaliko ekikyamu. So wisdom yetuyamba okukola ebyo.
na ye kasite omwana ebyo nakasita abikola nomanya nti everything is okay ekidirira buli lunaku olweyongerako wisdom y'omwana nejja ekendeera era alina watuka wetuita wisdom threshold eno ekyuka ku buli muntu olina baby gwola banga yatandika osiri wala ku myaka bwegiti ku threshold ya wentegeeza amagezi ng'omwana gatandikira ddala okumuggwa kugagenda ku zero kati yawo wisdom ngekirira knowledge ate yo kavu yayo eba yatandise dda okwambuka atya mama bwamubuusa mu bbanga n'ayiga ebbanga n'agetinga use to gravity atmospheric pressure olususu ne rubutuka lwonna lwonna n'amera babita batya oluwere ebyo byonna ayiga embeera y'obulamu lwaki bebi akabanga yakazaalibwa yeekanga esoka gyabadde munda tebadde pressure tebadde atmospheric pressure abadde mu vacuum kati ayingidde mu nsi obuzito bwasooka funa yempewo eno gye tuyita atmosphere empewo eno kasita emutulako bwati n'emunyiga by all means abaali nokaaba amagezi gamugamba bebi owedde ddayo gy'ova naye nga tekyasoboka biologically omutima gye gubadde munda gubadde gukuba lwakwagala nga okukuba kiri optional kubanga n'ogwa maama bwe gukuba omusaayi n'omwana afunako jjukira bebi bw'abeera munda abeera ayambadde mubiri gwa maama we so omutima gwa bebi ne bwe gubanga tegukola bulungi bebi tafuna buzibu kubanga afuna omusaayi ogwa maama we ng'ate guli pure nga guli filtered mukama yateekawo akasenge gye akaziwe nnyo that's why maama ne bw'abeera ne mukenenya bebi ali munda tajja kumufuna kubanga omusaayi gwa bebi ogenda ku bebi gubeera filtered so many times tegubamu yadde any microbemu kavu ya wisdom ekirira eya knowledge omwana ayiga ebintu ebipya okuva mu nsi ekitangala bwakiraba n'abeera exposed to UV ultraviolet light amaaso ge for the first time gagenda kwekanga gayinza n'okumuluma ne gajja n'amaziga kubanga agudde mu kitangala ekipya awulira sounds ez'enjawulo ku nsi kwazze z'abadde tamanyidde kubanga omwana bw'abeera mu lubuto lwa maama we sound gy'awulira awulira low frequency sounds zeziruwa omutima awulira gukuba bwe guti bw'abeera mu lubuto lwa maama we ezo sound z'awulira naye kati ku nsi kwazze amatu gatandise okukola kapichipichi ka musiramu kagenda kuyitawo ennyonyi bw'eyitawo mu bbanga obunyonyi bukaabe agenda kwebuuza kino kiki ebyo byonna abiyiga knowledge yeeyongera olwa information gy'afuna kyokka wisdom ekendeera kati zirina point we zituuka bwe ziti kavu ya knowledge nga eyambuka eya wisdom nga ekkirira eyo gye tuyise knowledge oba wisdom threshold point wezeegattira bwe ziti intersection yeeyo knowledge egenda mu maaso n'okweyongera buli mwana lwabeera exposed ku bintu ebirala naye singa omwana ono oba omuggalidde mu kintu mu vacuum n'atayiga bintu byonna omwana aba agenda fuuka nkolongo kyentegeeza tagenda kuyiga kintu kyonna afune kye tuyita wisdom death kwe kufa okusooka kati byenjogera bw'oba obiwulira n'obitegeera wasimattuka okufa okusooka so gy'okoma okkula okoppa banno nga weeyambisa wisdom n'ekuyamba ofuna knowledge mu kusooka wakozesanga wisdom kukaaba nakusimayiringa kati time etuuka nga bw'onaasekaaseka buli kiseera bagenda kuyita mulala bagambe ne gundi oyo oba weyazikola bulungi yesesaasesa oba yeenyiizanyiiza kitegeeza emotions ziba tezikyakontrolingibwa wisdom
kati nga zikontrolingibwa knowledge nti okuseka omuntu agenda kumala kwogera kisesa okunyiga omuntu kamale kwogera kinyiza oli okonyige so singa baby just biri autonomous nti aseka wayagadi from nowhere na smiling ne sound is off from ya zibera programmed characters zo zibera controlled kubanga tebereza luli nga okufikira mama wo kiri okay nokumupamira naye kakati beda mu office otudde gwe director aha otudde wegendere abantu baje bayingire nga office yonna ejjudde nswera pagamba ne omusajja oyo bulijjo mulalu kale wabuvunaanyizibwa kitegeeza kati bw'okula buli kimu kirina kubeera controlled by knowledge bw'obeera onoowulira nga akawago kajjudde excuse me kankomewo katono ofulumamu obanga obuuza bassebo ne bannyabo wano tweyambirako wa kabuyonjo ziruddawa ebina biro biruddawa abazungu baabitereeza mugamba bugambi woshira omuziziruwa I want to ease myself aga awa we waw akamugwanya kaliwa kakumi atano kaliwa bwe bityo kyenkati information kwotambulira obwongo bugambi kola kino is this the right place okikolamu kambuze bakikola wa mwana tuno okulya kuli selection ebiseera biri ng'okyakozesa wisdom bebi kye bamuwa kyonna kasita kituuka ku mumwa kiba kyakulya omwana bw'ayavula kyalaba kyonna nga kinyirira oba kimuli kiba kyakulya kasita kibeera kalafulu oba kisaanyi ateeka buteesi mu kamwa naye kaakati bw'oba otuuse ku mugigi ogwa knowledge mwana tu oyinza n'okugaana okamba nze ekyo sikirya sirya ssaawa zino ndya ssaawa musanvu kyetweta information knowledge kati puloguraamu eno eyimiriddewo ku mulamu ogwo kuyimusa kaavu ya knowledge newankubadde kaavu ya wisdom ebekkirira era ekyo kyekinsasuza yensonga lwaki tugiyita discovery netuzuula wamu bwe nkizuula ng'obadde okimanyi oddeerira ogamba ya kyekyo kyekyo aha kino kyagenda okugamba aha sibagambye kibageza tutambulira wamu bwe mba kyendeeta tokimanyi n'owandika n'ogamba oke bw'oba okimanyi n'ogamba naye wano tatulimbyemu kandabe a kyekyo wano kabuzeemu kubanga amagezi muliro bwe guzikira ogujja wa munno tugambye mu kaseera kano nga oli mu knowledge n'ekyokulya ky'ogenda okulya omala kikebera n'osoma nako kirimu ki kyakolebwa ddi kiggwako ddi aba kyakozesa ag'obuto ekyokulya kyalaba ayoola buyozi n'alya bangi bagenda mu supermarket n'agula pike chewing gum n'akasika busaati n'akateeka mu kamwa nga takebedde na expiry date naye abi n'omuntu abuuza nti abange pike kigwayo kitya ani amanyi pike bwe kigwayo kansooke mbuuze kubanga akunange sikamanyi pike ani akamanyi enamba zaffe 0756 986 4 ne 0779 845 4 akamanyi tubuulire ate munnaye nze ana ababuulira nzekka kano kapikke kogaaya pikke kitegeeza ki sekiwulidde sekitegedde wangisebo webale kuwuliza baba otukuba emiggo nzo nkuba nga nz'omu baba leka naawe nammwe pikete mukamanyi kitegeeza tuli bangi abatakamanyi muganda wange esebo okero ku saluuni aha pikke kigwayo kitya pikke kitegeeza
Pitching. Pitching. Pike. Zezimu ku kampuni enkadde ziruddewo nnyo mwana tunga zikyaliwo na buli kati mujukire ku mulembe gwa kya Pambalance Vicky Sikingo PK Kigwayo Philip Knight PHILIP Philip erinya Filippo Knight kitegeza soja omulwanyi obakali LDU Knight Philip Knight Wrigley WRIGLEY Philip Knight Wrigley kati yao abachimanyi bagamba ya kitufu abatachimanyi bachize mu discover itemubamu awakana ebyoku wakana twabirekera bali fe mu nsonga tukiriza che batugambye kubanga tosubira ante nyinzo okuva e mukono ntekemu amafuta gange njije ku radio yomulokole Bishop Ssebukyu Musajja wa Katonda nimbe gwanga akere ku macha ansa sure sente putirivu nga nalimbye kitegeeza byenjogera bibera bisengeje dwa bulungi nyo era bye binsasuza kati Pike Kigwayo Philip Knight Wigli yali musajja yazalibwanga 5 December lukumi mulu nana chenda mwena mwana tuyafagwa kunanga 12 lukumi mulu endansa mvu musanvu wabula ngatana fa yalamira mutabani we ononga ye William Wrigley Jr. na mugamba gwa gende okunsikira nebyange byonna company ebali bajita Philip Knight Wrigley Home Company kali kayumba kawakanga omukulu ono akolera mu obwokulyabwe obwokulyabuno babuyitanga Orbit mwana tune mu Uganda bwalingamu bwaberanga bwa yero Orbit bwebwokulya obwokugaya bwe yakolanga Orbit ono simanyi yabulabuze nga bandaga Orbit nga kyalabika kati tata ebwe yafa nga 12 kui mwenda samu musanvu Wrigley Jr. William nafuka director